Ennaku z'omwezi nga 8 June 1988 kyabula omukombi mu Kampala anti Dr. Milton Obote reagulawo kampeyini ze mu butongole. Ono olukungaana lwo lwasooka yalukuba kololo era abantu abaali bawera omutwalo be baaluliko. Bano lwamulaba ng'afuluma mu motoka ne mukazi we ne balayo enduulu okumulaga nti baali bamusanyukidde. Ye olwaweebwa akazindaalo okwogera Dr. Obote yeewuunya lwaki obwavu bwali bungi mu Buganda era n'abasuubiza okutereeza ebyenfuna by'eggwanga Idi Amin bye yali adobonkanyizza. This land by the fascists is unforgettable. I thank you also, all of you who have come from other parts of Buganda. I want to assure you, those who have come from other parts of Buganda have discovered a very deep moral degeneration. Thank you.